Emizanyoji bade kusomero ya Kadama Primary mu district ya Kibuku ngo mukulembeze w'abagwero wenono yikubani ya John Chrysostom wa yabire ya simbu demisinde jitumidwa Bagwere Kingdom Marathon 2017 ekibadde kusondira ko sente zo kugulira abaana ba masomero padi nga jibadde ja kilomita 5 oluvannyuma lw'emisinde wazeewo mpira nga timu ya Kibuku emeze ya Budaka ku golo nya kubiri nga gwetabiddwa kuno mukulembeze w'abaluuli owenono isa abaluuli ng'omupiira guwedde wazeewo empaka z'okuvuga digi nga zino zesinze okucyamula abalabi ate baba kulisitayo b'obusumba bwe Nansana nabo leero bakedde kwetaba misinde okusonda ensimbi ez'okusereka Nansana Parish Project ekyetaaga obukadde 12 gisimbuddwa abadde omuddusi omukulu Reverend Emmanuel Lutayo wa Matazi Church Katwe nga beetoolodde ebyalo okubadde Nakuule, Jenina, Nabweru, Yesu amala ku masitoowa n'okudda ku kanisa nga givuddemu obukadde 27 abambusi bafunye ebirabo eby'enjawulo ng'awangudde gya kilomita 10 aweereddwa egaali manyi ga kifuba Project yeno eja kuyamba okulabirira ekkanisa okulabirira abaweereza okulabirira projects endala zonna ng'omulembe bwe gugenda kukula nga abantu bonna ab'omu Nansana n'abali ebweru wa Nansana abatasobodde kugula tiketi n'okwenyigira misinde gino naawe okyasobola okutuusa ettoffaali lyo ku mulimo gwa Mukama guno banange mwebale nnyo